Nti nja kujja nnyimbe nnyimbe ku ekyo ekintu, naffe tusobola okwogerera ng'abantu Abannayuganda abamu, kuba nsobola obeera wano ku interview kati nombuuza about this, ne katambula ne kagenda oba ne balabira okwo. We don't encourage people, tetusobola ku encouraginga people kugenda babeere violent. Naye kati olaba ne president yagamba bwe tuba tusobola okukozesa amaloboozi amalungi ne sources ennungi okulaga obutali bumativu bwaffe, asobola kitunulamu nakiconsideringa. So ffenna kyonna gye tuba tuli tukozesa embeera etali violent, okitegedde, netulaga obutali bumativu bwaffe, bajja tuddiramu kyonna kyetulaga nti netugamba kino si kirungi oba corruption eriwo eba eriwa, netugiraga mu bulungi, bajja tuddira. Naye bwe tukozesa embeera etali nnungi, ate bagenda tukuba emigo, batukuba tear gas, bakole buli kimu. At the end of the day tugenda kulosinga ba brothers baffe, ba sisters baffe. Kuba munnange omujasiye bw'anaabeera ng'ali eri ng'ayimiridde wali eri ku parliament, tajja kumanya bebadde ku Google, ku bebadde ku social media nti balaba bino, balaba bino. Ye ajja kuba aliko orders, yenna asalaawo, okitegedde. So kati ate ffe tubaagala tukozese embeera ennungi, tujja funa obwenkanya. At least byonna byonna nga tebinnakukolebwa, twandisuubiddeyo akayimba, amaloboozi ga Acidic Vocals agawooma, atuyimbireyo akayimba ak'ebyo bye tuyitamu. Bwe kajja kati mujja kuba nga abansabye, okitegedde, nti olabya twamaze mumusaba busabi, nalyoka akola ki, nalyoka ayimba akayimba. Kirina kuva ku llo. Okitegedde, ne ku llo kwe kirinze. Bannayuganda bandi ku mutima, kuba kati be bantu bange abanjagadde and I don't want to lose them mu mbeera yonna. Saagala bafiirwa, okitegedde, kuba kati show yange beneetaaga. Abakazi bano tebakutawaanya okubanga olina wootuuse, olina byewakwana edda, ba ex tebakomyewo, tebakutawaanya? Wuyo olina concert guno omwezi gugwo gwe mugole. Yes, buno bulamu bwange, okitegedde. Tosobola kujja buzino gamba kati mbu bwonneesibako bwe ntambula nenkuleka awo mbaaki, ogenda kujja paka waka. Kati bagende bansibe nti oli akwesibako gwe tomufaako, poliisi egenda kunnoonya, ogenda genda ogambe nti nomwesibako naye tanfaako, bansibe. Gyebali. Nga nkulika. Gyebali. Tebali nayo. Mama bulamu omukyala yomwina. Yafuna. Naye nga tonnaba. Eh, njafuna. Kale Acidic Vocals, kati ninyo waliwo wenjagala tuddeko emabega. I was taken by your story. One of the words been picking at wasn't an interview from you, but I've been following up some of your interviews. Omukulu amanyiddwa nga Fefe Busi, jjukira wakola statement n'ogamba nti wagenda ku show okuyimba ne bakusaba ssente. Atuuse ku show yo alaga nti agezaako kugikuba mu ngeri ey'enjawulo. Comment gye wakola ne statement gye yakola ogyogerako ki eya Fefe Busi? Yeah, just ebintu ebisinga, nze nalaba comment eyawandiikibwa, naye ate teyali ku handle ya Fefe Busi eyagikola, era teyali Fefe Busi, okitegedde. Yali ku handle ndala, okitegedde. Kati nze mukuddamu, actually nali simanyi, nali mmanyi bituufu, okitegedde. Kati nze mukuddamu naddamu nange kusinziira ku vibe gye eyaliwo, kuba nze lumu twali tutambula nga tuli ne kyali wange Oscar oyo, ne tukuba essimu ku show, nga omumanyi kyali walina show, nogamba tugende naffe tubeereyo tuyimbe. Tukuba essimu nga twagala tugende tuyimbe. Bwe twakuba ne batuwa oyo kyali oba ye manager yakwasaganya abayimbi. Fefe Busi. Ne tumukubira natugamba, mwagala kuyimba, mulina ssente mmeka? Kati nze saabiwa nnyo obudde, kuba namanya neŋŋamba ayinza okuba tategedde baani bayogera nabo. N'ekirala neŋŋamba munange akyogedde si Fefe Busi be bamuliraanye, tomanyi tuyinza okuba tulina kye twakola oba kale nga tatumanyi bumanya, nga mmanyi nyaffe tuli just tujja buzi. Neŋŋamba tubireke, okitegedde. Kazi kali bwe baayogera ekyo neŋŋamba that's why nawandika that gundi, kuba ne Fefe Busi naye takimanyi, ne twenoonya ebyaffe ne biggwa ne tubimala ng'abayimbi. Era right now we are okay, ne drop weeri. Yakoze drop. Yeah. Bwe kibeera nga nina kuyimba kuwemula, nze ŋŋaazi ya Acidic endongo enemye. Ogamba eki? Bwe kiba nga neza okuddamu okukuba oluyimba nga hit nga nina kuwemula, nze ŋŋaazi ya Acidic Vocals endongo ennemye. Naye mukulu akubye enkudi, oli ayimbye ozambe ennyama gikuba engalo, hit ne ziyita mu kuwemulo. It's okay, nenyimba Last Chance, nkulinako Crush, Ndi Musoga, Future, zonna ensi ezimanyi. Abayimbi nga bano abayimba ekika kya music afaanagana bwetyo, what's ahead of their careers? Nakyo ekigenda okudda ku music industry yaffe singa abantu bembracinga nnyo enyimba ezifaanagana bwe zityo? Nze tomanya, naye kirabika just kale nze nzikiriza nnyo Katonda. Kyenyinza okugamba, nze mba mmanyi ye alina buli kimu, okitegedde? Nze asirika kubanga najja nenkuba ennyimba zange. Last chance nkulinako crush, it's okay. Sinezaagala. Sinezaagala. Oli najja nakuba enkudi ye, sineejagala. Oli nakuba byakuba, sinekola ki, nezaagala. Mba mmanyi wabuli buli muntu Katonda yamuwa, alina flavor gye yamuwa. Kati mulowooza waliyo music asobola okumenyawo ekika kya music ekirala? Tiri bijja bbeerawo. Oli ajja akuba ekikye, ayimba ozambewe balwagale, omulala ajja akuba akayimba ke nako bakaagale, oli akuba akayimba ke nawe ko bakole ki, bakaagale. It's not that buli kadde tugenda beeranga ku kintu kyekimu ekyo, nedda. Mulimu abantu abaagala that type of music n'abaagala type yaffe, wabula nga bazaagala zonna, okitegedde? Nze lwakuba kati nze nja kwogera ng'omuyimbi amanyi bye tuyitamu mu ndongo eno. Kati omuntu ng'oyo bw'afuna oluyimba lwe bw'atyo, sometimes nze nga saagala nnyo kukiyingiramu nnyo, ndeka abantu abalala ne baboogerako. Nze mmanyi kye tuyitamu, ate yammanyi era ne Mukama Katonda yamanyi lwaki yamuwadde oluyimba. Kati ate obuzibu buli mu kuzzaako oluyimba lulala. Kati era oba olina kuddamu kuwemula oba ogenda kukola ki, naye buli omu akola ekyayagala, Mukama Katonda yamanyi. Abayimbi b'e Busoga, ku Ndi Musoga concert balinawo space webanajja nti no bembrace nga olaba gundi bwe yakola Ray abaana b'embala n'aba platform abasinga obungi. Olinawo nteekateeka ki eri abaana b'e Busoga abagenda okujja okuyimba oba bagala okuyimba? Olinawo enteekateeka yaabwe oba oli ku ky'abaana ab'e Kampala kya buli omu? Omanyi ffe Abasoga kye tumanyiko, tuli hospitable nti like tuli abantu abakolagana na buli muntu yenna. So kati nze ensi yonna njagala abayimbi from Mbale, from Busoga, they will sing from Kampala, from everywhere. Kuyo tebagenda sasula show ba upcoming okuyimba? Okusasula as in how? Tebagenda kusasula gwe nga gwe bakusaba sente okuyimba. Kati kankubuulire, teri agenda kukwata bukadde 10 abumpa ayimbe. Kaze 20,000 gigenda kunkolera ki? Teri, okitegedde? So kati ate nze mmanyi manyi nze kuba nange nayiribako stage nga njagala okuyimba. Kati bwe mba nina chance ewa omwana ayimbe, ajja kujja ayimbe, kuba mmanyi kyekitegeeza. Nze mmanyi.